Batafuna Karonga mwana mutonga ndaba ali mu age ya batabani bange bawala bange. Karo when namufunia 2014 yali 18 years. Ndijuka junior boy yali 15 around over 14. So ngafinera muto. She was like 7 years. Kati Karo bwe namufuna ne mugamba olina okubeera ne baganda bo bano. Ate omanyi olina talent. Manyi ojja kubeera w'amaanyi mu ggwanga Uganda n'olina okubeerako w'amaanyi. Nangamba mukikola mutya. Ne mugamba Karo bintu bino byagenda mpola ate nsagala opape kubanga ffe bintu byaffe abantu baba band se byakupapa ate byakwetegereza. So ne tubeera ne Karo nampuliriza ebiseera bisinga namugaidinganga mu bintu ebimu ng'omuzadde bwana okuza omwana wo. Tumutedde ensi nedda. Tumutadde mu bulungi okugenda kuba nti nno tumwagaliza yeetakwa tumwagaliza ebirungi ebyereere nga ffe bwe twatandika era nga bwe tuli. Olwaleero tulaba nti Yesu mumukoledde ekyo ekintu tugambe nti in case nga anaaba yeetaaze support yammwe okuva we tuli. Kyenyiza kumudescribingako Karo omutima gwe munafu ate mukuba omunafu gwensabira abantu bajje bamwagire. Kale kintu atanye okumuvuma atanye obutamufaako omutima gwe munafu agala okufiibwako kati saba abantu bajje bamuwagire. Eba ne baby obalazeewa baby alike ageze ku university nenga byogerwa mulaba ki kati temusuubirayo mu nsi kino kikukakasa. Tosuubira okulabayo mukyala Sseruga omulala, tosuubira okulabayo mwami wa Kusasira omulala, tosuubira nti mwami Sseruga oyo ne bwajja ng'afaana amata agenda muteeka mu bbanga. Tosuubira nti Kusasira ne bwajja ng'olina sente ze zifaana zitya nti agenda kukuteeka. No. Twafuuka baluganda. I love him and I know he loves me so much. Wabula lwakuba nti ye yali introvert. Kati abo abalowooza nti munnaye mbu mwayawukana. Let them talk. Gwe mulaba ki? Nze mwami wange nakkiriza nti ye ali introvert nti ye bw'atyo. So kati abagamba bambi ndoza batwagaliza naye kuba nti njawukanye ne baby. But baby, just know that I love you so much. Tewali muntu ayinza twawukanya. Nobody can separate us. Yeah. Okay. That is it. Never mind. Bikyayirungo kiyomuteekamu ebiraga nti bonna ngalabika bulungi. I know. Nze nyina omulabisa obulungi. Abaliyo nayo ne bamwegomba nga naye bwandabisa obulungi nange ne banneegomba. Kane kibeera nga nti mambi kibebi nyino kirabirira. Ate kati okirabirire bakitwale. Obadde tubalayiza mutwala. Obadde omulaba obadde olaba nti ayina ekimubulako. Ino mulabirira ne bamulabuza okujja kulunga abantu ababeera enyinza omugamba nti bwabanga waliyo ayinza okubanga mukuba omusajja musajja alina okwagala omukazi nagwayagadde. Nze omwami wange oba omwagadde gamba mubikke nnyo mubikke empewo netamuyitamu n'omuzanga afaana bulungi. Anendaza mubika bukokuza munna mwebikka. Omwami wange nyina omubikka. But I love him. Ate mmanyi naye anjagala nnyo. Wabukira ku makya nagakala akuzizzaako omukyala nga nawe omutegedde. Can you agree with that? Neba ne kati njagala kubuulira kino. Ne bwe banzizizzaako musajja, he's a man. Musajja balina okwana kya butonde. Musajja wange bw'aba takwanye kati mmanya nti nnyo okubeera okupitinga n'abalala. Buli muntu alina okuzanya rooli ye. Kati munnaye abasajja bwe baba bagamba nti baagala okukyusa ku oil nabe naga njagala okukyusa ku oil. Ase mwami wange si Muganda bw'abanga akomyewo nga mulamba talina kyagenda kumenyekako. Siza Muganda. Oli mumalirivu kubanga nze byange birungo.